ntwala omukisa guno okwebaza abaana baife n'abali kuba training aba coordinator baife abali ku training abaana baife banalungi abayiraku ab'ebyobulambuzi nga bali wano e Kagulu. Abaana mbabwene bali mu mbeera nnungi bavire mu masaza gona agakola Busoga gongona gali wano mwabo mwe tujja okulonda ajja okukulira baine aye bali bateekateeka bamaze okubatendeka era ngena ku omwezi 29 omwezi guno gwa November olunaku olw'omukaaga okutandika saawa 12 edolweggulo tuyidda kuba ne empaka edaba nalulungi wale ku Itanda Falls eidinda. Nenda kwebaza abazaire abatuwaire abaana baabwe batwesiga batuwa abaana abe mbonaawo abaana babatuwa abaana balamu abaana abo tibabananda abaana abo tibabafumbo abaana abo tibazalangaku abaana abo basomi baana bava mu maka abazaire basiga abaana babe babatuwa twaba nabo. So abazaire bona twenda obebaza era n'abazaire tuli bakoola mwidde muwagira abaana bayimu okwingira kwidda kuba kwa bwerere. Buli mwaka tubanga wano e Kagulu n'wabanga Miss Tourism n'okuwalampa ayo omwaka guno engeri agwo gubeiremu ebya politics bingi ate zena akulira omukolo okuguteekateeka President yali yampa obuvunanizibwa obw'okumunoonekeza akalulu mu Busoga titwafuna biseera bitegeka twakoba katusooke tutaamaani mu kalulu tuyidda kuyidda wano omwaka ogwidda omwezi ogw'omunaana tuyidda kuyira mutandika okuwalampa kwaife. President mwene yayenda abeewo yena walampe kuku olusozi lwe lweyatuzimbira amadaala. Nenda okweta abantu abawagizi b'abaana baife bano nti mwide mbungi nga bulidde okwingira kuba kwa bwerere Itanda wona maka gaife gabya bulambuzi wona waife abaana baidda kubayo enkyo baidda atandika n'okuuga baidda akola ku rafting baidda akola tubing abaana baidda kusooka bakole emikolo egy'okumaadi emisana olw'eigulo batandika omodolinga bababuuza ebibuuzo omwana atukobere obuvaabwe omwana batukobere mu Luzungu ne mu Lusoga abali kugolola abona bakoze omulimo gwabwe kuguno omukuzi tujja kubasiima kuku ne baasa abayidde nga bakola okuva inuma. Then bana abaliwo ekirungi ekiriwo nti President Museveni yatuwa emotoka ey'okutambuza abaana banalulungi aba Busoga Tourism. So at least baidda kubaawo oku n'ekirabo ekiweebwa banalulungi bonabona mwe banaatambuliranga. So tulikweta abantu baidde babeewo bawagira abaana baabwe tuyidda kubayo ngena ku omwezi 29 omwezi guno gwene gwe tulimu ogw'11 okutandika saawa 12 okwingira ku iddaaba kwa bwerere Maama Kadaga n'ajoba omugeni omukulu. Mwebale ino mwebalire irala.